Kitange, kitukolere nga Uganda. Father, do it for us as Kitukolere nga Uganda. Uganda. Do it for us as Kitukolere Uganda. nga Uganda. Do it for us as Uganda. Kitukolere ng'eggwanga. Do it for us as Kitukolere a nga country. bannansi. Ennaku zino abantu bangi tulowooza nti okununula eggwanga kya muntu ssekinnoomu. Ebiseera ebiyise gavumenti ezizze zivaako ziba zeetabiddwamu bannaddiini okulwanirira eggwanga lyabwe, ziba zeetabiddwamu buli kika kya muntu yenna naye nga bannaddiini baba nsonga nkulu nnyo kubanga bo babeera kumpi ne Katonda nti bwe basabira eggwanga Mukama awulira mangu essaala zaabwe n'amanya nti ekitegeeza olaba bannaddiini bagasse eddoboozi omuntu ono gwe nabasindikira obakulembera si mulungi kubanga tukkiriza nti obukulembeze buva eri Katonda y'aba yasindise omuntu oyo okukulembera eggwanga. Naye bannaddiini bwe bagatta amaanyi gaabwe ne basaba nga bagamba nti omukulembeze ono takulembedde bulungi bantu, kiba kirungi Mukama n'awuliriza essaala eyo n'agamba nti omuntu gwe nabasindikira kammuggyewo ate amaanyi nga mwambule nga mbaza omuntu omulala. Na bwe gutyo abasumba ennaku zino bonna bannaddiini okutwaliza awamu, bamasheyi, abafaatha bonna beetiiririra olwa Mwami Museveni. Kikakasibwa nti batya Museveni okusinga bwe batya Katonda waabwe kubanga bakimanyi nti bwe tunaayogerako Museveni ayinza ottumiza omusu ne weerabira nti waliwo Katonda wo eyakutuma obuweereza obwo bw'olimu olwaleero. Kitegeeza nti bw'oba omutiiriridde oba teweesiga Mukama Katonda wo. Olunaku olwaleero waliwo paasita akoze ekyafaayo ye agambye ebyo teyeetaaga kubimanya. Museveni si y'amuliisa, Museveni si yamutuma okubuulira ekigambo wabula aweereza Mukama Katonda we. N'akowoola Mukama ng'amulaga nti essaala gye tusaba tuyambe okyusize Uganda omukulembeze. Omukulembeze gwe watuwa takola ebyo Bannayuganda bye bawulira beetaaga. Omukulembeze aliwo olunaku olwaleero ali mu kunyagulula bunyaguluzi ggwanga. Bwe kiba kisoboka musindikire ebikere, musindikire enzige, musindikire ebimbe ebigenda okumutiisa ave ku ntebe ya Bannayuganda. Bannayuganda bafune omununuzi. Njagala tusooke tuwulire ku ssaala ya paasita ono omuzira kubanga nze muyita muzira oluvannyuma lw'okuba nti akoze ekikolwa basumba banne kye batasobola kukola, bannaddiini b'e Uganda kye batakyasobolera ddala kukola. Omupya Bwashisha Uganda ene president omusya. Nsiiba nvuga nga mpitamu nga sijjaako ŋŋombe. Nasiiba kuvuga kurabamu atakwihaho engombe. Pipi. Nfunayo akasuuti akapya kenvugiramu ku olwo. Ijo eryo natungayo akashuuti akasya akaraaba. Nfunayo ba bodyguard abangoberera. Natungayo ba bodyguard Nga nserebuletinga. Arikujaguza. Amaaso gange galabye ku kipya. Nga bwe nnoonya ekyamagero ekipya. Nga bw'onoonya ekyamagero ekipya. Ne pulezidenti twetaaga mupya. Gavumenti empya. Nga n'abalimu bonna bapya. Na n'abakirimu bari basya. Teriyo basumba balina magezi bayinza kusaba kusaala mpya. Bona bawoza muzeeyi beerawo. Beerawo. Gwe lwaki kitaawo taliiwo? Iwe ahabwaki atariho? Muzeeyi beerawo. Muzeeyi Eh, kubaho. mpaka ddi? Till when? Ye Katonda taliiyo ky'ogamba. Ruhanga tariyo. Nga bwe yejjusa. Nk'oku arikwefuuza. Yejjusa engeri gye yawa Sawulo obwakabaka. Naayefuuza eki yaheereire Sawulo Teekawo ekiseera kimu bambi. Nakushaba Olunaku lumu, eddakiika emu, okyuse embeera, okyuse buli kimu. Ohindure buri kimwe. N'okaddiwa n'abaana n'obazaala ne bakaddiwa mbu bwakabaka. Okura n'abaana obazaara bakura n'obugabe niki? Twetaaga okusaba ku ssaala enkambwe. Nitwetaaga okushaba y'esaara Esiguukulula n'enzige, y'amaani ereeta ebiyenje, erikureeta ereeta ebikere erikureeta ebicere ne birumba buli omu. Bikatahirira buri omwe. Naye buli omu awoza amiina, Buri omwe naagira ngu amiina, amiina, amiina. Amiina. Amiina eyaki? Amiina eyaki? Kati takyalina pulezidenti, yafuuka pasita. Hati takiri pulezidenti, akahinduka Yafuuka pasita. nabbi, kati alagula. Akahinduka nabbi, hati naahanuura n'okuhanuura. Bayita mu State House yabasabira. Abarikweta omu State House we arikubashabira. Wacha kidogo kale musiriikiriremu awo katono tukungubagire eggwanga. Muhuname tucurire eihanga ryaitu. Bwesiriikiriramu nga bw'okungubagira eggwanga eryetoolodde ababbi bokka, abanyazi bokka, abasosoze bokka. Hunamamu orikucurira eihanga eryetooriire. Famire emu yokka. Famire emwe yonka. Ekika kimu kyokka kyabagahe n'abagahe. N'ekika kimwe. Kika kimu. Nsomere Omubuulizi 5. Okwerinda okuhaganisiza eryo. Waaba nooza omuri Nyaruju ya Ruhanga, yerinde emigyendere yaawe. Okuhika haihi okahurira nikuhita okutamba ebitambo nk'abashema abatamanya ku barikukora kubi. Haleluya! Ndowooza owulidde. Era ne nkizo eri abo. Eki kigaruza ahari abo. Baasuubiza bye batasobola kukola, bye batasobola kutuukiriza, baayogera eby'obulimba. Bakagamba eby'ebishuba. Bawaayo ebitambo ebitali byabwe. Bahayo ebitambo ebitari byabo. Kitange. Taata. Olaba wawamba banaggwano. Nooreeba okakwata ab'amaani. Abeeyita ab'ekitalo. Abo nibeeyeta ab'amaani. Abalina ebiso ebyogi. Abo baine ebisyo ebityarise. Abalina amagye ag'akabi. Abo baine amahe ag'akabi. Kitange. Taata. Tawo omurengazima. May you put a rainbow. Gwetooloole buli wamu. And it saturates Gusimbe buli everywhere. wamu. Let it be Gutandike everywhere. okunywa buli kimu buli omu Let buli it kimu buli start omu. squeezing everything, everyone. Okyuse omwaka. And you change Okyuse the year. ennaku. You change the Okyuse days. essaawa. You change the Okyuse hours. You eddakiika. change the minutes. Okyuse obudde. You change the Okyuse time. entebe. You change the Okyuse seat. engoye. You change the Okyuse clothes. obuyinza. You change the authority. Kitange kitukolere nga Uganda. Father, do it for us as Kitukolere nga Uganda. Uganda. Do it for us as Kitukolere Uganda. nga Uganda. Do it for us as Uganda. Kitukolere ng'eggwanga. Do it for us as Kitukolere a nga country. bannansi. Do it for us as Kitange, citizens, tuleme Father. kufuuka babi olw'omubi omu. So that we don't become the Tuleme bad because of kufuuka the babi bad one. olw'omubi omu. So that we don't become the Tuleme bad one because of the kufuuka babi bad one. olw'omubi omu. So that we don't become the bad one because of Kitange. the bad one. Father, Tuyambe. help us. Tuyambe. Help us. Tuyambe. Help us. Tuyambe. Help us, Father. Waweereza ebikere. You sent frogs. Kitange biweereze. Father, send them as well. Waweereza enzige. You sent Ziweereze. locusts. Send them Kitange now. waweereza eminya n'emisota. Father, you sent the Biweereze. lizards and snakes. Send them Waweereza as endwadde well. eza buli kika. You sent them Ziweereze sicknesses. zikyuse buli kimu. Send them and change everything. Tuwe ekisa. Give us the grace. Otubike mu musaayi gwo. You cover us in your blood Ng'onunula ensi yo Uganda. as you redeem your country, Awamu ne Uganda, bannayuganda baamu. together with its citizens. Eyo y'essaala ya Paasita gy'asabye era nkakasa nti Mukama Katonda ajja giwulira kubanga ne bw'aba ng'asazeewo kuyimirira omu yeŋŋange Mwami Museveni alage nti ebikolwa bye si birungi era Mukama tajja kugaana gitwala kuba ne Mukama akimanyi bulungi nti bano abasumba bange abalala bali ku byabwe batya Museveni okusinga bwe bantya. Kyokka tuwulirize ku basumba abalala bo enjiri gye basomesa abantu mu makyaki beerabidde nti obukulembeze obuliko si bwe buteekeddwa okubeerako olwaleero. Engeri Munnayuganda gy'ayisibwamu omukulembeze aliko si gye bateekeddwa okuyisibwamu. Tusooke tuwulire ku njiri yaabwe bo gye bayisaawo otegeere Katonda gwe baweereza by'abatuma okubuulira abantu be. Okwegatta tekuliiko myaka. Ekitalya mmere bakiwaaki? Naye Omusajja ng'oli bize nnyo ng'era mukazi wa buli kika kya mmotoka ky'ayagala wakimuwa, bwe ziba ngoye z'ayagala ozigula, era nga bw'anaakola ensobi ogamba naye mukyala gwe buli kimu saakikuwa, ng'abulayo kugamba gwe tewanneewa. Hajja tuwadde mu butambala nika n'omusanga atudde asazeeko bakukubikka tenokkiriza nti mbuli ngeri simuwona Ng'abulayo kugamba gwe tewanneewa. Mazima. Kati nga buli kimu ate wesiga basajja banno. Waliwo omwami omu gwe mmanyi musumba eyayagala mukyala we yali akulira kwaya musasi gwe yeesiganga ntwalirayo kino ewaka conference ali mu America emyezi 3. Ekitalya mmere bakiwaaki? Myezi 3 omusajja n'okkiriza n'okukkiriza abalala abakuyise oleke bagamba nti bannange nze ndi mufumbo nzija ne mukyala wange n'omuleka mu nnyumba. Mazima. Kasigenda kukozesa kati office bantu ze baholdinga ne weesiga musajja munno alabirire mukyalawo abitwalayo n'abeerawo ate emboozi teziva wala okukakkana nga batandise kulaba firimu babiri anti toliiwo ng'olwo bakuba obukule bali abo teri musajja muto gowooza nti nsindiseeyo pati wa myaka 3 mukyala wange wa myaka 45. Mazima. Okwegatta tekuliiko myaka. Kyakubiri waliwo kala za nika sekajibuliro ezimukolera oteekwa okuzimanya ne haji nawe weefeeko omanye bukala bwaffe mu kisenge eyo. Okwegatta tekuliiko myaka.